Mu bulamu bwange kati eriyo akayimba nga mubutuufu ko kwegamba tekalina sasula yadde renti. Gwe okuba nti okola ki, nti okuba nti okayimba, okuba nti wegabulisa oba okalowoozako kali mu mutwe, ontegeera? Akayimba ko kasufu nnyo bannange. Akayimba ka mwana mulaba bamuyita Zafarani. Akayimba ko kasufu ddala, ke kayimba ke akali latest yasayiningibwa Swangs Avenue, era nga mubutuufu bambi ayimbira ddala ddala bulungi nnyo. Aze atuwa obuyimba obulala buvuddeko awo emabega, naye this one it is special in a way. Alina ebigambo byayimbako nowira nga oba ebigamba nti nze okitegeera nga bwogamba munno ebigambo ngaoyira ddala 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 akutumwa obigambo omuntu, Nebyobadde tolowooza nkonogaa, naye mubutuufu kati kabiyimbyewo, kambikozese mbigambo omulala. Okiraba otya nga naye bw'oba obikozesezza n'obigamba munno, ne wabaawo ekibeerawo? Kati akayimba kunjala nkawerezeko omukyala Nambooze, honorable waffe omulungi. Akayimba kakutuulemu, kakunyumire, osobola okukaweereza omwami Bakireke. Omanyi yagenze ku Twitter, yagenze ku Twitter n'alyoka agamba akafaananyi kanyumidde nti ba honorable bonna babadde eri emabega nga batunuulidde emmotoka eya sipiika gye bamuwadde nga ekirabo kye ekya belated. Bamuleetedde ekirabo oluvannyuma, Birthday okubeerawo yebeera belated birthday. Bwatyo n'agamba nti babadde wali nga bagezaho omucongratulatinga, naye face ezo ziraga nga ezicongratulating ezaba honorable. Face ezo ziraga nga ezicongratulatinga, ndaba nga ezirimu ekibeerabeera, face si mativu. Naye nga sipiika naye bwe yagaba emmotoka emabega kaawo eya Range Rover, era bwatyo naye owewuwe yasazeho kubanga bwatyo naye amuwa emmotoka eya Range Rover, era ne bagisako personalized number plate aaa, Akasembayo kali kyako e 3 a a a triple s 3, era bw'ogiraba nga ekuyitako omanyirawo, okitegeera nti oyo sipiika yayitawo. Ekyo kirabo, Muno nakuwa emmotoka naye nosalawo noga, naye kankuwe eri latest, Esinga mu zonna." Ei, bino ebirabo bannange mubikoleko. Kati Namboze kyava agamba obanze mwami Bakireke tanjagala kimala. Honorable Namboze otusse bannange, kano ke kasinza trending okuva ewaka postinze, naye yabuyaga obanze omwami wange tanjagala kimala. Bino lwaki tabikola? Ebintu nge mulekerawo ogaba ebirabo ebya socks. Abakyala ne mugaba socks nga mugabira abaami bammwe, manya bokisa, manya emisipi. Ebintu ebyo tubirekeraawo. 2023 we tugenda oyingiramu, tukyuseemuko. Omwami naye bw'oba oyagala akuwa ekirabo ekirimu eggunna, ekirimu gunna, Naawe oteekedde okuba nga omuwa ekirabo nga ddala kyekyo. Kwata ennyumba ngaeyo gizimba, omugambe, "Mwami wange, eno gye tubadde tusamu nkadde, sazawo kuwa eno." Gwamanyi kyoba oteekamu. Bw'aba awasizaamu, waddembe. Ah, wulira, wulira, wulira omutwe guwuuma. Ya Rabbi! Naye muwa ekirabo ky'ennyumba, omugambe, "Gwamanyi kyoyagala okukolera, mukikoleremu." Nga bwe muba munyiize, agenda n'awumulirako oludda luli, okitegeera, gyowamwanga ekirabo. Oba oli awo ate naye n'akyusamu naga nti, "Nedda, kati mukyala wange yeetaaga ekisingako awo." Yaba akuwaaki? Ayinza kuwa faamu. Tukooye ebimuli banaye, mugabye nnyo ebimuli. Ebimuli bijireko sente, ebimuli bijireko obumotoka, ebimuli bijireko ebintuntu. Ngezaako kugaa kubawa picture ya sipiika n'omwami Magogo, embeera gye balimu. Gwe teeberezaamu kati ebirabo bwe babyegabidde bwe bati ebweru eno, ewaka biba bitya, eh? Oba oliawo ndowooza mukudde eka sweet tebakya chocolate nge ebyo bitono. Odda naki? Buli lunaku oleeta iPhone, eh? Simanyi. Bannange, bannange, bino ebirabo tubyagalanga, mubituwe. Nze abangi ababyagala kyengezaako bagamba. Program kiri kityawe tuli essaawa eno twakatandika butandisi, olunaku lwakubiri, obudde bunnyogoga. Eh, waliwo linda katono nnyo. Bwe nziyogedde ku bunyogoga nenzijukira omwana comment gye yamuzzeemu awo. Waliwo omwana gye yamuzzeemu ekintu awo omukulu omukyala Honorable Nambooze, naye nkisome, nkisome. Eh, omwana nga yasusizaamuko. Nkisome? Kale kankibasomere kuba bamuyinza oga temulaba bukunyukuta butono. Ono yagenze n'agamba nti anti ate oba ggwe buli ssaawa obeera osinda mugongo, banaakuwa ddi Range Rover? Abaana temutya abakulu. Godde okiddamu otya, honorable, n'omugamba ekyo mbu olwokubanga mwami yagaye mwami Bakirikale katamwagala kimala gwe nova eri notandika okugamba mbu ate mbu anti buli ssaawa gwe oba osinda mugongo banakuwa ddi Range Rover. Abaana, temutya bantu bakulu. Ensonga zino ndooza nja ziteeka mu programu ya Kasukaali. Mulabe programu Kasukaali leero ekiro ku ssaawa 5 ez'ekiro. Mbeerako nze Keeza ne Hafi ne tunyonnyola ensonga ezo. Kati mubeereyo nnyo, tuziguse ensonga ezo wano, tezigenda kuba nga zikola mu programu kiri kitya. Naye njogera okwebaza gwe natwekumiddeko. Nkukakasa nti enkuba yakedde kutonnya, yasuze etonya mu bitundu ebimu, yatandise essaawa nga 8, 8, 9 paka ku makya, era ekebukedde etonnya. Wenjogerera ekyafuuyirira, kitegeeza bw'oba otambula osobola okwesabika ekimala. Bw'oba ova gy'ovudde osobola otambula ne umbrella, you never know. Bw'eba ebadde tennatuukayo, esobola okuba nga etuukayo. Naye mu bitundu ebisinga okwetwoloola eggwanga oba ebitundu ebirinaanye Kampala ebisinga, enkuba etonye. Wakati mu kibuga etonye, ebitundu ebirinaanye Mengo, Busega, kwate oluguudo lwonna luna Mityana Road, enkuba ebaddeko etonyedde ddala. Oluguudo luno oludda Makindye, Buziga, Munyonyo, yonna enkuba ebaddeyo. So mu bitundu ebirala nsuubira nti era ebirinaanye Kampala era nayo enkuba etonyedde ddala. So nyongera okujjukiza abazadde, omanyi nze nakuzibwa mu ngeri ndala, wadde twakula akasente katonotono, naye bafangayo okulaba obulamu bwaffe nti buli ku sure. Kati omuzadde nga wavudde waka nga bukyali, omukozi mukubira essimu omujjukize. Asobola okwerabira okwambaza abaana amasweta, asobola okulembeka amazzi ne yeerabira okubaddaabiriza, ye ne yeebikka, ye ne yeesabika, n'ayambala esweta, n'akola buli kimu, n'ayitaako raincoat olwokuba ali mu nkuba, abaana n'abeerabira okubabikka bwe baba bakyebasa essaawa eno.